Yes, yona jisunzi rokuliriza weba lenyo weba lide dala tulimba kama nye bili abili muena Nzeru Mas David timu ya Tottenham Hotspurs yega seku timu ya Chelsea okubera omu kuba member ba Big Six abale meredua okuangula ompira gwabwe ku match day 1 kati tulinze kulaba engereje bana ingira mu match day 2 nga bagezaako okweteeka mu kifaananyi ekibagwanyiza okubeera ba member ba Big Six. Chelsea baji kubya bukubi mupira mulamba abasajja bali aba Manchester City ate yo Tottenham Hotspurs yagenze nesagira mu nsonga ompira gwa babadde bakutte kumpi mu mikono gyabwe jombi nigujja nigubalemerera nebagwa maliri goro yabadde emu ku emu nekibanga kitegeeza nti timu eno ya Spurs ne ya Chelsea balagiddewo nti bebakobedde ku tebo y'abanene abamemba abo aba Big Six. Spurs kumpi bintu byonna byonna yabadde ebikoze babadde balumba bulungi nga bagaba bulungi era nga bawuliziganya bulungi n'ennonda ya ttiimu yabadde teyina buzibu newankubadde nga ebiseera ebisinga wano wakati awabeera wabakubisa abasatu mu sisitimu ya Ange Postecoglou ya 4-3-3 wano wakati webatera okubisa Pape Marangsa nono mulenzi mugundi Yves Bissouma wabadde waluwo Rodrigo Bentancur enzalo ya Uruguay naye era ng'ekyo tekikuyigula ttama kizibu gamba nti nno Rodrigo Bentancur mu byekyenkani ddaawo okukuba wakati awo kubanga naye mpira gukubira ddala bulungi ate nga yali akubiddeko ne mu ttiimu ennene okusingira ddalirye yitale era omupiira gwade gutambula bulungi okuvira ddala mu back nga gutambulira ddala bulungi paka eri mu maaso era ttiimu yaabwe yabadde teyina nnyo basambi b'emisinga okuvira ddala ku Giorgio Vicario mu goolo mu central defense Cristiano Romero ne Nomudachi Van de Ven Pedro Poro ne Destiny Udogi mu fullback positions James Maddison yatute ekikomo ky'obwa captain yakikunyudde ku gundi ku Song Hyomin naye nga bombi baabaddemu mpozi n'okujja kwa Dominic Solanke kwazze ne kutuulira Richardson de Andrade mukulemberamu wali ku mimwa gya goolo ne Timo Werner gwabadde osuubidde okusamba ku side ene ya kono ey'olulumba yewabadde Song Hyomin naye era mu mbeera ey'omupiira ogulabika nti Pep Guardiola yasinze okugwettanira ennyo okuba lwetwamulabako ng'avudde mu ttiimu ya Barcelona ng'agenze mu ttiimu eya Bayern Munich n'atunuulira abazannyi nga ba Philipp Lahm nga akuba namba 2 najja n'amukubisa namba 6 akati ate ndowooza ate ekyo kyali kyanjawulo ku kino kye yatandika e Bungereza nti mu kifo ky'okugamba nti weesiguukulula ove mu namba emu ogende mu namba endala kakati akulagira kukyusa bukyusa bifo okuva mu mbeera gy'obadde omanyidde nti namba 2 oba namba 3 mujja gendanga ku layini mu overlap mugende be cross ogweri mu kalanda lugo kakati yabikyusa mu kifo ky'ogenda kalayini twamulabira ku bajjawo Cancelo ne Alexander Zichenko togenda ku layini yingira wano munda nayo yingira okusinziira ku mbeera tomala gapaala bw'otuuka wakati awo oyina kuba ky'osanzeewo so si kugamba nti nze nzizenga baaka wano ngenda kasuka njegere ebintu bingi nnyo byazenga ateekateeka mupiira ebira bisenga kumpi tubiraba nga n'abatendesa abalinga abajja ebintu bino nga babikola ababadde bagoberera Ange Postecoglou mu pre-season mwalabyeko goolo omusajja oli Tsimikas yateebye nga ali mu zooni wandibadde osuubira okubeera namba 10 kyokka nga namba 3 kati ku mbeera yeemu ne Ange Postecoglou ne ttiimu ya Tottenham Hotspurs bw'otunuulira zooni Pedro Poro mu yabadde okusobola okuteeba goolo omanyira ddala nti omusajja Pep Guardiola ayina impact ey'omugundu ku muzannyo gw'omupiira naddala abatendesi abatandika obutandisi oba abayiga obuyizi kubanga kumpi buli omu ayagala kusamba kintu kye kinyininyini kyatendeka tulaba ne Mikel Arteta kati agezaako kuleeta Mikel Merino naye ayagalamu kubisa kugamba ayagala kubisa bannamba 12 ebyo twasooka kubiraba nga Ilkay Gundogan nga akuba ne Kevin De Bruyne bwe tulaba Alexander Zichenko yebamugula mulamba n'ekintu kye yakijja mu ttiimu ya
ya Man City kubanga Mikel Arteta yaliyoko kugamba urabanga comparison ziweziri abangereza no basoka ne bamukuba akasa ne bagaa msajja ibintu byo kugaba tikitaka bikomeriye wabwe Spain taina ya jabitwala agendo kubitwala Germany ngabijayo kazi ngane bungereza jja byenyini nyini bya samba akati atewe bavaao ekyo kya tikitaka ne bakivako ne bayingira kugina emisango simanye na lwaki Pep Guardiola go bajolekeza na ye misango jino jali jazibu wadanga ne Pep Guardiola tanda bana kujja jayingira koko mu kisanja katono kya Manuel Pellegrini Ripamonti msajjo no Pep Guardiola guyajira mu bigere eri emyaka gye jasoka ne nge ebikolobero byonna byakolebwa mu bisera ebya Roberto Mancini okudde eri emabega na ye iraba angereza nga bano nyoba bira kasanga bagira ndi tayina byatendika ndi kakali ana ne misango 10-15 na ye ate twagenza okuulira Gareth Southgate nga bwava mu kutendeka timu ye gwange lya Bungereza atenga FA Cup nga FA ya Bungereza Football Association atenga bagala Pep Guardiola jaba somesi ngamba kunza atamanyi ateka akati anaba somesa atya mu abalunji sokwe gamba obo yino okufuna obudde notunulira ebintu ebyo entendeka y'omusajja ono nga mind yo teri mu emotions ngeri independent oja kwesanganga osobola ku appreciating akapire ngeri ya kasomesa naye nga bwetyo timu ya Tottenham Hotspurs bwe yadiride timu ya Chelsea kuba member ba Big Six abaguddeo Premier League ye Bungereza weekend bali abalala bonna abana bawangudde emipiira gyabwe era twasobodde okutunula koko abamu kubo obudde ne bugende bututaayiza Chelsea tetwagimaliriza bulungi nga match gitwalabye nti yasinze okubeera ennene mu weekend olwokuba nti no bamemba ba Big Six babadde basisinkana gwe gwabadde omulundi ogusoose mu season Chelsea yalabisenga yabadde yakubiri okumani site ku lunaku lwonna naye mwabaddemu ebibangirize ebimu ebyalabise obulungi na ddala mu kaseera nga tukimanyi nti nno omukulu achageza Enzo Maresca achagezaako kunonya first 11 ye musajja mutende simupya abasambi abasinga bonna yabasangawo atagezaako okubatusomesa ekintu ekipya nga bwagezaako bakokolamu ekyo kiyabasanze twabadde tumulaba n'okumulaba abamulabyako mu preseason mu training nga abazanyinga ba Reece James boloza nti bebasini yaba team nga ate amuyigiriza engeri gy'alina okuyimiriramu ne body positioning ng'omupiira guli mu zone z'ezenjawulo engeri gy'asobola n'okuyingiramu munda nga inverted fullback kwegamba ebintu ebyo bwe bityo arabika akyayina okusomesa kungi naye mwabaddemu ko incident sezimu muyabadde asobola okufunirayo ko kugolo kabeka singe nokufuna akabonero singa bavubuka abe babadde ebintu babikwatide ddala mu ngeri ya kisajja kikulu bwegamba omupiira gutambulira ku trends ne incidents trend kiyinza okubeera eri tomo permanent nogamba nti nno gwe ensamba yobweti oyagawo byongo osamba bwoti okumala ebbanga eyinza okujitwalanga trend naye ate incident keka akantu akayinza okujjawo nga katono mufunye kona naye ate kona obuli awo babadde osubidde okuliteeba obanga Dominic Solanke naye ate ogenza okulaba Cristiano Romero yaliwo incident eyo nagikozesa timu nefuna goal timu nefuna nefuna obubonero kigamba ndoza Enzo Maresca nga tandaba kutereza trend ye jayagala timu ekwatemu ayina okuteekamu plan B eyokulabanga anogere ddagala incident says ziba zigudde kuba bafunye emikisa egiwerako Nicholas Jackson nga ajidibuuda Christopher Nkunku yomu kubala bisobulungi moyo game mwabadde mu embeera muyinza okufunireko ku goal kabeka singe ne goal eyokubiri naye kwegamba ndowooza Enzo Maresca okusobonza kwa uwe kuli mu kifo ky'okutunulira trend ntino timu ye yina kukuba kino ebbanga lyonna atekemu plan B nti naye bwe kigira trend wegaana okwatayo bwagwa ya akantu awo ka incident akatono tunusuru kakozesa bwetu ne Liverpool bwe yakoze basambye omupiira gwabwe ogwo mukululo okusinzira ko Ancelotti walwana okujja mu kiri ekya Jurgen Klopp atekemu ekike mu kaseera ke kamwa kimanyi timu gyatendeka nene ino okufuna obubonero era kye bakoze mangu adjustment yao timu ne baligira pass biri zombinga za Mosala Mosala mu najikolamo assist endala najiteba pasemu yabadde ya Alexander Arnold Trent endala yabadde ya Virgil van Dijk ya Virgil van Dijk yabadde over the top ya Alexander Arnold Trent yabadde mu chano kwigamba no labanti ndo mwabadde mu incident biri nazikozesa nafuna goal biri bwe bubonero busatu olwanadda yato obuli yao
na teka teka ichirala sondo uzanti mne Enzo Maresca ensonge na ina okujino gere dagala ili trend ya yagala okusambira esubulu kuyingira mu simuthire mpola mpola na yenga afuna yo embere yo emufunyisa akabonero bobo bonero kubanga timu jatendeka nene era mu bamemba ba Big Six ngojieko Manchester City ne Liverpool beba semba yo kuwangula kuchikope cha league mu 2017 banabalala Arsenal eyingide miaka 2 United eri miaka 10 nagumu yakati Chelsea yebadde sembera sembera kaa kubamemba ba Big Six ngojieko Spurs yo ebikopo kwanti no tebiri iko nyeri huko banti etisa tisa na kubala gaza mwao mpozi no kwa ulana wangule chikopo kwa ta wangule yo Spurs wetu yubadie iso kumale banga na yewe banga Spurs yafunye ya kabone runga kwe Chelsea baya kukubye mulamba chokwe kwa santi wa wadoza nyamunene atinga ya defending champion echochi inzo kukolela na HD temporary kubanga going forward oja kwetaga okuwangule mipira na ye bata ataga nyizibuwa muko nenyimirira nene taula ya bazanyiba ba Pep Guardiola bazanyi mu system ya 3-2-4-1 omuzanyi Rico Lewis yabadde asinga actually abazanyi babadde babiri ababadde basinga okujjayo system weno yalese confusion ya manyi mu timu ya Chelsea omulenzi Rico Lewis ne Kevin De Bruyne kati wabadde wembeera eyokuba nti basambira mu ngeri ya lugegere obanga bakwesa na radio call kuuliziganya kubanga buli Mateo Kovacic luyabadde asalawo okuva mu kifo echa namba mukaga okugenda mu maso kubanga kumpi ere bisere bisinga buli mupira guyabadde akwatako yabadde amala guvuga muko yadi ngazizo kati buli yabadde atambula na agenda Rico Lewis ngavayo mu giyandi badde mu namba 2 ngajafuka echo Mateo Kovacic yabadde kakati Mateo Kovacic obadde buli lwavuga buli zone yayingiramu ngasindikiriza Kevin De Bruyne obuteyongera mu maso mu mugongo gwa Erling Haaland na yabadde ate avuga aduka dabali na ayimirira mu mugongo gwa ono mulenzi yabadde mu Jeremy Doku kakati mukuyimira wa Jeremy Doku nga Mateo Kovacic yeyongera wawo De Bruyne yandi badde agenda songa asanzewo gundi nga wali Bernardo Silva atenga ne nono mulenzi Savinho kugane wesanganga bakulumbisa abantu mukaga nga bana ye Kevin De Bruyne Jeremy Doku Bernardo Silva ne Savinho kakati atenga okuja kwa Mateo Kovacic kugezako kubasindikiriza okweyongerayo mukweyongerayo nga ina watuka nakoma ate Rico Lewis najja namuyitako yenda ajja nasigala mu ngeri ya twekisize kwegamba fluidity yo across the pitch ngabayingide mu hafi ya Chelsea yabaletedde muko obuzibu naye nabo bwe babadde bakwata kubanga nabo babadde basambisa ba namba 10 babiri Christopher Nkunku ne Cole Palmer babadde betolode Nicholas Jackson Gwendo Zantino yadibuze mikisa jabanne olusi nga nako kubabulaka ababulako era bana abasobodde okunyweza Jao Felix ndoza Jao Felix ajja kujamuko mweno timu okusinga Nicholas Jackson China aina positioning ntina aberawo mugenda okuleta enumba za mwenga wali naye ngeri yadibudamu emikisa sirowoza nti no embeera eyo Chelsea yandi yagadde okugenda nayo mu maaso ne okujja kwa Pedro Neto bamulese nuna kubira ddala kumpi namba 10 nemu eri eyedda wakono okuba ku left side yabadde talabise bubi irandoza naye ayinza okuyingira mwao mpozi Enzo Maresca ayinza okwegulirawo olutalo kubangereza kubanga timu ye ngojeko nomulenzi Levikovio n'abalala abayingidde muko okuva ku bench abangereza agenda abafezinga out twalabye ne icha galaga yomu kwa byasoko kuteka ku mudala nti amutunda bibadde no byekonye konye munga byagala okulema okuyita mu ne timu eyo eya Atletico Madrid naye diru eno bazemu ne bagikoleza era yandiyita mu diru eyo nga Atletico Madrid etwala kono galaga atenga yo Chelsea ereta mu muzanyo yo Jao Felix gubali be yaziseke mabega keri nebo tunulira ne na walala wonna Ibrahim Sterling kana kati chayo gira bisongovu ebyo butamusoma ku weekend gondi charoba ndoza go basokera dala okugoba ne Rhys James agenzo okudda kirabika ngono mulenzi ma Augusto ayinzo okutwala wan enambe eyo kakati atende Marco Correa
na yala vikanga atuare namba ya Ben Chilwell. Nolecha abangereza abo Arsene Wenger ya manye ngeriji yaba kuatanga nga tatira nyoku sambi sabaza njiba angereza na yenga ajira na nojolamu genu kula valese yoko walukoti yao genu kula valese yoko gundi jakulisha ya nga teka mua umubabiri na yenga katulabe nzo mareska ulutaro luno wanawa lugudeo ama uli negatandiko mkubakuba mwawo buswanyo tumulinzo kulabe ngeriji ana achikulamu na yenga tibala bisebu vinyo si gamantino timu mbinyo na ye echikulu chiri nti omukulu wa emphasizing anyo ku trend ate natafayo ku incident season entono ezisobola okuvira mu team okufuna enjawulo wakati wa team enefuna akabonero ko yetafunire ko dala ndoza nti nasobola kula adjustments mu bwangu nalaba engeri jayinza okuchiteekamu going forward Arsenal elimu kwete kila teke Aston Villa yeyoka timu ya kuba Arsenal home and away season iliye wede match ene be dalanzi bona dalanga season yetandika atenga Aston Villa yatandise bulungi na kuwangula mpira gwayo na dalanga eri kubugenyi bachalide timu ya West Ham ne bajukubire goals za abadde bili kubwerera abasajja abasipana bongedde okweka alisi za ku touch line kubanga era no kuguna omulundi omusipana ona Emery agenda kuchaza musipana munne Mikel Arteta eri yabadde yakakubera musipana munne mu mugundi mtimu ya West Ham na ye game weno ndoza mwja kupa mjirindiri dene na madumanji uluwa una Emery ya atendeseko kwa Arsenal atera ne season ya wede uluwa nti ubone romukaga wajaja kwa Arsenal wanyonyola chinene nyo kwa Arsenal ne wanguli chikopo kwe yete wanguli na ye Arsenal bata andiso mpira guawe league wajita andise mkumpi ngewe banyukira pira bwe gitijiba anguira atuko guno mulundi tebafu deyo na kuteka mu control ku game kumpi gwa wadenga gwa box to box ntwalanku twali ninga baina eneyisa eraganti match bajeulira ebali mikono jabwe match neno yabadde nzibu muko kubane over mton wanderers yafunye muka akaganyo manyaba sajja baba portugal beba singo kusayininga baina individual quality ejako ba opponent ate asenengeza jezanya a high pressing game oyino kunyweza touch obo okusala irubu sajja bwaba sazi wida buwa kubachenga na yenga maliriza wali yetajia burunji urusi inga ba defenders ba goalkeeper David Raya yaba de beta na yengu uraba nubusajia na ubu wageze zako na ye wandijise routine win eri team ya Arsenal na dala nga baba de betaga win nga league etandika okusoburu kole zebio biyaba nyo kila kwa season ya wede ensonga ya Arsenal jetu wade tuliko kubanga ngiri obude je watu kutolu na kuruwa jo tupate tusobola atekile rolu woku bili okuda muwebio ebyali nebitali mpira gwa over mtunu wandra zwabula tusobola kutunula mu maso ku mpira Arsenal gwegeno kuchalira Aston Villa olwo mwe tutunulira ebyali ebyo kugolola mwogo gubaza nyine over mtunu wandra ndoza kiba kikola makulu na ye season ye wedde tuchimanya nti no Arsenal yavuganya Man City na ye wachiri tiwali ombera yonna Man City giyasanyala zaamu mikisa gya Arsenal kuwangula chikopo Arsenal emikisa jayo yajisanyalaza yo yokka era buli omu yakuba gugwe okukakkana kuba Arsenal yakunganya n'obubonero obwera ddala buna bulamba ku Man City n'olwekyo kizibu ogamba nti no Man City yalemesa Arsenal ekikopo nedda Arsenal ekikopo yakyeremesa yokka Man City teyabirimu kati kuguna omulundi ebemu ku bintu byebalina okutunuulira okunyigiriza tebalina kusuula bubonero bwe batalina kusuula sigana tebasobola kuwangula mipira jonna mu season na ye waliwo ekiseera mota ina kusuulira bubonero na dalanga abo bosuubira okuvuganya nabo bwabanga bawangudde nawo ina kuwangula ate era abo bosuubira okuvuganya nabo bwe basuula okubafuna kenkizo ate oyina kuwangula suka kati eno yembera bwoba osuubira okuvuganya ku chikopo ebintu byoba olina okukola atendo ze kisembayo oboyi nakusaba Man City egezeko kufuna ku hangover oba kumukuto kubaka kati okuwangula ebikopo bine ebidiringana ngo inamo ne bisatu mu season yem timu etuka ne kutane tandika kubejagala nge ulira nge yayuya ikuse kakati ebyo nabyo no ino kubisaba kubanga ebyo tubina ko buyinza naye kati Man City okubanti okuma emipira abiri mu ebiri egisembayo tiyakubwamu
nekuba emipira muende jisemba yo nange funa win ebyo nabibera byakuyigeri yaseno ntino tumala gadibuda bubonero wabula abantu abamu bagamba nti okubera ne striking enungi ekuwangulira matches naye okubera ne defense enungi ekuwangulira ebikopo ndozo boli au kuntapute ya Arsenal yensunga lwachi yayongedde kunyweza kisenge okusinga mu maaso eno naye ate kisenge kyabadde banyweza era Arsenal yasinga okukola obulungi mu kuzibira season yewedde batebwa mu goal abiri mukaga zokka naye ate ekikwewunyisa kyekyokuba nti nno bayongedde kunyweza kisenge mu bafunidde abazanyi babiri nga mulimu ne goalkeeper David Raya kuba David Raya season yewedde yakubanga ali kubanja bamubazi kabwazi okuva mu Brentford era season eno gwe basokeddeko okunyweza nga transfer ati transfer yokubiri yono mulenzi Ricardo Carafioli era naye muzibizi kakati oboli awo bakizudde nti nno bayino kendeza kwezo golo zibateebwamu naye ate eri mu kugenda mu maaso mu kuteeba bateeba golo kyenda mwemu ezo nazo simbi naddala ku nsobize basoka ne bakola era zendoza nti neno season bayina okuzigolola ekisoka Kai Havertz bamuzula luvanyuma nti nno mulungi nyonga azanyanga forward era bazula luvanyuma nti nno Declan Rice tayina kutulawo bwomu mu namba mukaga wabula bomuteka ko omuntu oba Jorginho oba Thomas Partey bwagenda mu masa ayinako kyagattako ekyo nakyo bakizula kikerezi kyendowooza nti nno bwebana engeri yatandisemu era ne weekend ndoza ne season iyo nabwati bwanazanya ne Kai Havertz yagenze mu namba yentufu era nokuteberawo nateberawo Leandro Trossard season yewedde yasindikiriza nnyo Gabriel Martinelli era ndoza Arsenal yandi yagadde emukole kye kimu ne season eno kati bwogattako Gabriel Martinelli bwanabanga omutindo gwe twali tulabye ku gukomyewo ne Gabriel Jesus Fernando nabo kwegamba season yewedde era okubati yabagendira bulungi ne baginyiriza bwoteekako ne set pieces season yewedde Arsenal yali top scorer mu set pieces yateba goal mugati 20 Liverpool ne Man City bebaddako buli omu yateba goal 14 kitegeeza eyo nayo badde strong point mu season eri yewedde mu contributing kwebyo byebakolako naye mweno match yewedde mu first half moka bafunidde mu amakona mukaga tebate ebiyeko nerimu akati awo chikulaga nti ate coach Nicolas Jova avunanyizwa ku set pieces ata you know kudayo mufumbiro alabo butambi buno lwachi goal za abade tezinywa nga zita mu set pieces baka akati ekigendererwa kwe kongero kendeza ku goal ezitebwamu yesonga lwachi aseno yasose kunyweza kisenge na yati no kongero okunyiriza okusobola okuteekawo obungi bwa goal luli bate bya goal kyenda mwemu akati bogatta wa muzino factors Kai Havertz akube awatufu Declan Rice ayambibweko wano wakati set pieces nazo zitebwe then muba mubulamu erimu kwe byosubira ebijjo genda kumupia ku Villa Park nga bachalira Aston Villa nga we mukubunafu bwabadde mu timu eri gibachaliza Wolverhampton Wanderers atenga otadde kono obunafu bwaliwo mu season eri ewedde wagalawo ne proper planning kubaka akati Carabao Cup anatera FA Cup yatandise ku bibinja eriyo timu zili za wansi zatandise dokuba Champions League anatera wagalo proper planning bobanga season yewedde mu space ya naku 5 wazanyira mu Aston Villa ne Bayern Munich chata ataganya ero kukakana Arsenal nga bajikubyo emipira jombi Bayern Munich ngebakubye na Aston Villa ngebakubye kati awo nawo wagalo ko planning bazanyi ki abakutuza amuko ne bawumula muko bazanyi ki abokukubisa d ebyo nabyonna ebibuzo biri awo nga bijja kutandika ne match day 2 kubanga bo birindiriza ate kwati wano ku match ezizira bikange nyangu oyinza nokugereza amuko kubavubuka vubuka abatali kubano ba starters saki that kigenda okutuuka nga kyetaagisa omuvubuka oyo kuba obanga ayina kuba wa ayina injury obanga ali ku suspension obanga omutindo guli wansi abamanyidde okukuba awantu awo okusinga lw'omusuulamu obusuuzi nti twagenze okukizuula salibati ogwenkya tekyagubadde mutyani ali awo nti gundi gira kwatamu kiba
obo kimusudde ko busuuzo Lucy ayinza nakufuna ntengero entengero egendo okumugwamu nga muli muddakika ya 8 nga ne match Lucy yajikankanidde mudda kali kwegamba ebyo nabyo nabyo na then walo kyentero okwogera ko nga infield coaching eno nkulu nnyo omutendesi wano wakozeseza obukugu bwe nti kutachi line abataliiko nga muwagizi oba abatali kutachi line nga okwasira okwasira ayira mutwale naki aino kubanga alaba okulaba omuzanyi arabisentino asanyaladde mu mirimu ejiinza either okulemesa opponent obuta yongera kubalumba oba okuongera mu amaanyi okwesitulanga opponent abadde akusinzeeko katugambe mubadde bakukulembedde biri kwemu nayo gamba wakiri okusuula obusatu fazali draw kakati bukodyo kibo yino okukozesa mubazanyi bebamu abali mu kisaawe oba ogenza okukyala okyalide team oba Man City oba Manchester United ngeri wayo ogikyalide ogenze ogikulembereddeyo goal biri kwemu mpira guingide dakika ye 8 oyina kukola ki nga infield coaching zichenko omugamu nangi ti anti eno yo kuba soko kube namba 3 kubanga akasajja kamadi diala owe kayito baganacho oba Rashford bukana akusanga ngo uvudde onsimanyo genze eno kuinvertinga kuyingira munda eno gundi wavudde Declan Rice akasajja kaliyo inzo butakasanga nolicho zinde dakika zisigaddeyo kubira dala namba 3 eliye yedda nawe Ben White togenda kugatta keri ewabuka yosaka nawe kubira dala 2 kwegamba infield coaching awe yambira tekitegeza necessary kola substitute na kitegeza nokola tactical switch no chusa buchusa mu bukodyo no bakaba zanyibo limiti ngo nze no gamba Declan Rice kakati mu kifo kyo kugenda no mpira gunongo oguvuga gutume butumi kubaye mpamvu osigale wano kubanga abasajja bayinza okujja ne bayita wano nga toliwo so ebyo biyinza okukola ku match day 2 naye biba binogere eddagala n'obumu ku bunafu bwe twalaba sizoni eri ewedde mpozi n'ekirala kyekya obutakyusa nsamba okusinziira ku opponent kino kyabadde sizoni eri ewedde Arsenal bweba ezannya munene ebaako engeri gye yeesitulamu eyenjawulo bwebanga ezannya omutonotono nga olabamu engeri y'okulegeza concentration levels nga zirabikanga eziri wansi n'okwematira kuli nti bane sawa yonera tujja guba kuba kwegamba embeera eyo bw'ebeera mu birowoozo n'etuuka mu bikolwa oyinza okwesanga match obusajja bubatwaliriza ogera okulaba ddakiika ya 8-9 obudde bugenda ne mutandika okupapapapa okukakana 0-0 obeemu so kati ebyo oyina kubinogera ddagala right away bw'obanga oli ku kuvuganya ku kikopo ate nga ovuganya ttiimu nga Manchester City kali kigamba ebimu ku bitone byabadde mu match day 1 nga tubitandulude tubiyingiza ku match day 2 Arsenal kwegenda okukyalira Aston Villa naye ateranga buli match gyozanya kimanye libeera tofali ku season ejja naye ate nandi yagadde ne Mikel Arteta abereko his own man bine byokwozaamu ekya Pep sibyagala muli kuba ate ye Pep ye kyakola bwazanya Chelsea kubugenyi bwazanya Ipswich Town ya waka tasaga kati ate ekyo kyekirabisenga ekitera okujjamu ko mu Arsenal babaza nnyo mutono tuno balegezaamu kati babaza nnyo munene ne bagira Rusi ne wesanganga ngo abanene bonno obakubye ngera Arsenal ya singo kolo bulungi ku bamemba ba Big Six naye ate ekyo kikopo ne kijja ne kibalema so nandi agadde Mikel Arteta aleteyo naye ekintu ekikye ekiri personal nga takyozeza mu kyoli nga kikyeka kodyo kake akateekamu obanga oluusi omupiira gugubye nuga yo musajja ne kakati bw'onoogira ekyoli oli ye musomesa kati bwe munaagira ate oyinza okusinga omusomesa wo mpozi katulinde tulabe United bagenda kukyalira ttiimu eya Brighton and Hove nga tukimanyi nti no match day 1 bawangula ttiimu ya Fulham goli aliyemu ku bwereere Fulham ebadde eyikiriza nnyo Man U era ne season yewedde baabugabana United yawangulira Fulham omwayo ku Craven Cottage ne Fulham nejja n'okubira Man U ku Old Trafford kwega buli omu yakuba munne ewuwe akati awo baabadde balina okuteekamu ekyenjawulo omupiira baagusambye bulungiko bwogeraageranya ku United gye tubadde tumanyidde mu season ewedde era wabaddewo ne improvement ku
ku United jitwala bye ebaddeza nya Man City mwabaddemu ennumba zino zayongedde okunyiriramu n'okubeera nga ziri coordinated empuliziganya simbi nnyo ateera n'okuba nti ennumba zabadde nnyingi nga za mugirano kati ate ne fulamu ye nnyini nnyini nayo nejja neebayamba muko mukubayamba ne nga teyina focal point teyina namba mwenda mubutabeera na namba mwenda nga bwalinanga Alexander Mitrovic kino kyayambye empuliziganya wakati wa Lisandro Martinez ne Harry Maguire obutataataganyizibwa naye atera mu mbeera yemu wabaddewo ekyokuba nti tibaatekeddwa ku bunkenke kimala nga nabo bajja nebochupayinga zones omwandibadde Kobbie Mainoo ne Casemiro kakati ngeri omusambi omulungi tekikwetaagisa nakuba mu ttiimu nnene nga Man U bw'olabanga Lisandro Martinez ne Harry Maguire nga bazze w'oli gwe Kobbie Mainoo ne Casemiro kikuba kikuweereza message nti mwe muveewo mweyongere mu maaso awandibadde wa Bruno Fernandez kakati Bruno Fernandez nabo babala ba Casemiro nga bazze ati nabo tebabeerawo nga beeyongere kugamba ekyo nakyo nakikulaga nti pressure yona yona mba mugitadde mu half ya opponent kakati ekyaganya okuvaayo ye finishing emaliriza yabadde sinungi nnyo naye mwabaddemu okweyisa obulungiko United nga teyina mupiira era kuguna omulundi Fulham yabakubyeyo ebizungirizi 10 okay bisinga nga biralambala bigenda bweru baki naye bizungirizi byabadde 10 naye match eri yagwa Fulham yabakubye ebizungirizi 20 kitegeeza control mechanism eya timu okutwaliza awamu omanyi ebiseera ebisinga si biseera ebisinga ebiseera byonna okukuba omupiira mu goolo ya timu tusooka kutunuulira defender na goalkeeper kubanga abo bebasembayo mu line of defense oyina kwebuuza lwaki timu erinda final line of defense webetandikira okuzibira kuyina kutandikira eno mu maaso n'olwekyo wayina okubeerawo control mechanism eremesa opponent okwegazanya n'okulengera wakubira ennyanda control mechanism eno tiyabadde mbi ekyo nga kyavudde kuba nti nno United yabadde twala numbers mu half ya opponent naye ati ngira obwedda basuula omupiira nga bateekawo embeera eraga nti tebaagala opponent azimbe kuva mu bbaaka ng'agenda mu maaso nuwankubadde kikyayongera kikyetaagisa okwongera okunyiriramu naye waakiri wabaddewo okugenda mu maaso ku United gye tulabye sizoni eri ewedde ne ku United gitwalabye nga bazanya Community Shield ne timu ya Man City empuliziganya wakati wa Kobbie Mainoo ne Casemiro okusalawo buli omu ani agenze mu maaso ani asigala nakyo kyalabise bulungi era partnership ne yagondi yalabise bulungi ya Mason Mount ne Bruno Fernandez okubeerana eno yabadde nga half nine mu maaso wali nga olaba babeera na bulungi tebakubagana mirimu ate kuguna omulundi Bruno Fernandez yakavalinze ne ground yewerako ng'oluusi akoma weno deeper mu bakasemiro naye ate oluusi n'agendako n'akyalako ena wabadde wandiise nga namba 11 oluusi n'ayitako eno mu namba 7 kugamba ng'olaba agezaako to make things happen bw'oba ng'oyagala ebintu bikolebwe oyina okwekwatiramu naddala nga gwe mukulembeze nga gwe kapitaini wa ttiimu waakiri yakirazeeko kaakati awo obuzibu bwe bwajjidde ye finishing yabadde tematiza bulungi era yabadde asuba n'okuteebayo kwemu kwezo goolo waliwo pase nungi Casemiro gye yamuwadde nga mu butuufu ne bwe yandikufumisemu bufumisi bwakipa yeyo already yabadde yalaze dda nti nno ajja kweyala ku ttaka twalabyeko ne ku Mazraoui ng'akuba maachi yeesooka nga kugamba ensamba gye baasambyemu Marcus Rashford ne Amadi Diallo baabadde bataaginga line nga bakwatira ddala line nga 7 nga 11 kitegeeza ba fullback namba 2 ne namba 3 Diogo Dalo ne Mazraoui baabadde tebalina nnyo chance egenda maaso kuba cross nga tubadde tubalawe baabadde basinga okukola na ddala namba 2 ne namba 3 ya Man United naye ekyo nakyo tekyayigudde ttama abazannyi banengeri gye baabadde bazannyamu nti nno Diogo Dalo mu kifo ky'okugenda ku layini ng'ayingira wano munda ne Mazraoui nga naye ayingira wano munda ate yingiri gy'abadde omupya mwabaddemu okweraliikiriramu nti oba anaakikankaniramu naye yabadde comfortable n'omupiira wabaddewo emirundi ng'ebiri gyokka gye yagezezaako okugenda ku layini naye emirundi gino yabadde acreatinga diversion Amadi Diallo asobole okutetenkanya opponent gwe yabadde ayitako ekintu kino kibadde kikolera Arsenal ku Bukayo Saka ne Ben White nga Ben White niyo batamuwa agenda ku line paka eri kumpinga ku corner flag
ekigendererwa ono namba 3 aba atataganyizwa gaba haba Bukayo Saka agenda kuwa kasajja kana akagenze oba bayingira wano munda kakati bakusanga omustensen yao Bukayo Saka nga abigulanga agenda akola ki nga agenda akubo olubabu eri eitha nga agusala mugolo banga akola kiracho na kyabalabye so ndowoza nti timu yonna yabadde erabika bulungi okujjako emaliriza emaliriza buyaganyi kuvira dala kunonda ya timu ndowoza Ten Hag yatiddo okugula olutalo olupya ne Marcus Rashford kubando oza nti okusinzira ku ngeri gyebasa amba mu Man City ku Community Shield ndoza ganacho guno mpira yawa dagu tandika na ye yamutaddemu na atandika na yeti yala bise bubi nyo Rashford nuwankwade na ye golo tezina bakudda ngera bwe twamulaba ku Man City mikisaji funa agenda mu zone zezi mwaino kumaliriza na ye butwe yete batenda bakudda oboli awenedde ne muzamu confidence najja nakolanga season nga biri eziyise lwe twalaba ku Rashford nga akuba kugole ziwera ne nokola assist ziwerako ne kugunu mulundi ogwasose namulabye ko ngakola na assist yakoza assist yawo ne wankubadde ganacho yajidibuze na ye eyo si ye zone Rashford mwagabira chikulaga nti no United yinzo okube endalamu season yeno simu kuwangula chikopo na ye wakiri okusimulawo ebibyo nabyo nabyo bakoze season yewedde ebirabikange bisinga ku byote byabadde birungi nafe wano abeyi tabaka chacha boys oyone ye Steven Birimunda ne munne chambadde munaka kuto baba no bayine nteka teka iyo kuluna kulwa Saturday lwa weekend yeno bali wamu ne Makerere University Chotera Rakai Students Association bayina emirimu jibagenda okolako mu kitundu cheka kuteyo Health Center 4 mulimu okulongosa mulimu gaba ebintu eri abetaago bwasirizi nebintu ebirala bingi wajja kubereyo n'omupiiro gw'omukwano abavubuka bana abasomerako ku Makerere University nga basibukeyo Rakai bajja kuzanya mukono abatuuze ab'ekitundu ekyo n'olwekyo enteekateeka eno ya weekend eno ku Saturday era nawe wayagala okubayambako oyinza okubakubira ku 0756 10 6 6 22 tubadde ndoza tuumbeumbe ne nsonga za timu ene ya Man United engeri gye bakozeemu emirimu gyabwe ekikulu sikola mirimu naye nkola ndoza kibayina okutwala nga bakyalira Brighton and Hove ekisooka kwe ku maintaining ekyo kibasambye then bachongeremu kubanga Brighton and Hove na dalange eri wayo yanja ulomuko ku Fulham eri awaka I mean kufula munge kuchalide oli wakaawo Brighton and Hove tuchimanyi nti yagulumbaawo ku Old Trafford imabega kaawo ne kakati bali waka awabwe ate obutafana na ku Fulham etaina etabadde na muenda ali awakanga oba akangaza kubanga timu zine ntono oba timu ennafu ndoza twakira bine ku Arsenal ngezenya oba mtono Wanderers obo yagalawo omusambi oyo naddalanga gwochadde gwo mtono obo yagalawo omusambi akolanga focal point ntino singa obo subide timu eno kulumbe nnyo mu numbers mu half yo ngati bakukiriza kuvaayo kati obo ina kubba yo bukubi mupira muwanvu mukubba yo mupira muwanvu either ino kubanga ino musambi omuddu singa Jamivadi obanga ino musambi Kabeza nga Alexander Mitrovic kati twalabye fula mu ekyo nga tekirina ne Wolverhampton Wanderers nga tekirina tena Wolverhampton Wanderers yagenze ne yongeramu okwanguiza seno nga baleka spaces mu full back positions kakati oleke space omusambi nga Gabriel Martinelli ku speed jaina ne Bukayo Saka ne goal zombize yakoze emuji ya tebi ne emuji ya Kolede Kai Havertz zonna yabadde nga twali wa mclosing down songa bamanyobu bamanyobu labe bwayinzo kuwa so kati ngojeko weaknesses zezo siroza ntino Brighton and Hove enebera bwetyo nga United ye chadde already bayina Daniel Welbeck yalabise bulungi mu weekend ya TV goal emuno class system tinga yaliko mu timo ya Man U abasambi abo abava mu timo ezimu babajolekeza obwanga batiro kubera abenjawulo nolekyo kuchalira timu ya Brighton and Hove tujisubira ntino ejja kuba njaba yaba naddalanga eri wayo abantu olegezemu jina emikisa kumpi ya 3 miramba kubanga bandleno ainake emikisa jia savings ya 3 miramba echo tuyinza kuchikiriza echo kwa ocho kutebe chikere zingo chaziza Fulham noji kutebe angebile dachika 3 mupiro kugwa echo nacho techandi wa dechirunji kujifu ulane isa ya seasoni
era eino kunogerwa eddagala nga mugenda okukyalira timu ya Brighton and Hove ku weekend. Na ye ensonga ya Manuel Ugarte ni wankubade mifuri ya labise bulungi ya Casemiro ne Kobbie Mainoo. Ensonga za Manuel Ugarte tezinaba kukakana. Nechirabika United irinda kumala kutundayo. Scott McTominay abamwe yagaliza bangi ndalibeka Fulham yali aleto bukadde abiri nibaga United ne Uganda yagala babongeremo ekizike Fulham oboli yao ngirije waji kubyono mpira ene yongerako kasento ba United ne kakana muko nabazanya abalala basubira kutundo muri Victor Lindelof Jadon Sancho Anthony ne Casemiro tebanaba kumunywereza ddala bye match bulungi na ddala kugundi comment Shield na guno gwa Fulham na ye question mark ekyaliwo na ddala Manuel Ugarte bagala kumuleta ate ino ali mo attack minded so no nze nalindo wo anti United bobango ino musambi asitu singa Kobbie Mainoo obo yagala yo musambi ali conservative nga gundi baba da samba Sofyan Amrabat nti Kobbie Mainoo asubulu genda mu maso wali kubanga bomusoma koko predominantly yali namba 10 ne bamusembeza nakubako namba 8 so ekirunga ekyo kyo kugenda mu maso akirina tiwandi yagadde kifirwa na dalanga akikola benefit ya team na ye tujja kulinda tulabe United ingeri jene isamu kunsonge yonenga match day 1 yabadde nunjiko osobolo kumecho then no yongerako kubanga bintu bingi nyo bibakola season ye wedde kati bikwatagana bulungi musajja wakabaka Mugisha Atanas mu rudalwe Rukaya musajja waseno kwankwagaliza obulamu obulungi we bali kubuliriza ne banobo nabona boli nabao mpulira kana akaganya muba muzanya rudo Rudo. Kale, mwenna mwe bali kuuliriza nzino mas David awangale sabasajja.